polisi ekisolo eri ku muyigo gw'abaddemu abasomuzikale wayo gwe basanze nga ku mumaka g'omuwabi gwa gavumenti David Mugambi. Twasanze omusirikale w'omupolisi walindaga state attorney yapfuye bamwishe n'imbunda bayitwaye. Okusinziira ku DPC w'ekisolo Edgar Kankwasa, atiddwa ekirongoosi Moses nga abadde akuma maka angali ku Mutanda Road mu Kisolo Municipality. Twatunga amakulu mabi g'okugira ngu omu mu bapolisi biitu oba kweta kirongoosi Moses ayisibwe, kirongoosi Moses abire na kuma wa biragire kuma wa resident state. Akankwasa ategeeza nti yafunye essimu okuva amugamba ng'amubuulira ng'omusirikale bwe bamuse. Yayanga kunteera omukasheeshi yasanga omupoliisi wambeise kapoliisi kwatanzibwa okucondoza kumanya abantu babaliseleki kuisira omupoliisi riko. Bano lwe bamaliriza okutwa poliisi ne bamalamu omusulo era ne bakuliita n'emmundu ye. Meya w'ekisolo Richard Janahaza avubiridde ettemu lino n'asaba abantu okubeera obulindaala ku batemu ab'ekikula nga kino. Security is on increase. As leaders, we need to mobilize our people so that we condemn that in totality. Ate nabambula omuliro asanyizzaawo ebintu ebibalirirwamu obukadde obusukka mu 10 ku ssimu lya Mugwanya Summit erisangibwa ekyengera. Omuliro gwokeza ekisulo kya Greenhouse nga kiri ku mwaliro gw'okubiri ku kizimbe kino abayizi abawala kwe basula. Kigaibwa omuliro guno gwavudde ku masenyaza agakyankalanye abayizi b'ebisulo ebirala omuliro gye gutatuuse balabiddwako nga basomba ebintu byabwe. Keti atuzalirwe nina magemu nulia tebakusakedde gulia ino Rawkedde TV.